banange Martha. Martha mukisa banange wamaswiri bakuleke. Oba wabadde nekituli mumpale, it is normal. Nange olusi nsobola obeera nekituli. Anybody asobola obeera nekituli. Banange maswali. Mwana muwala yabadde akona amazina gundi neyulika. It is okay. Mama kaka nebyo byonna bibaawo. Nga mpoze era boda tenaba kukubanga toyambadde empale. Fenna munange bitubaako swiri wa maguma. Ate bananga abaana ba mu brandize. Ne bagamba lwaki obeera oyambala obutundutundu? Banange that is no more. Mwe banamwe mulowooza nti n'okwambala kwangu. Mumuleke ate abaana basekeredde jala trophy banange. Genda bamukubye. Banamwe mulowooza ebikonde byangu. Wamma jala, next time osobola okutraininga. Oba naye akakukubye nga kabadde kasajja katonotono nnyo. Banange ba body builder. Ekitegeeza giba mibiri just nga mubiri gwe munene aswanne naawe. Ate munange baŋŋaanya olugambo olaba oyo jjala oyo asobola okunsangiriza eyo n'anjoola. Banange munsonyiwe nze nnyina kiremu temutandika kunteeka mu bintu byammwe. Naye bannange abayimbi be Uganda temuyinaako kuba fashion designer awo ba Beyonce we batusingira naye Beyonce nabo empale zibayulikako ku stage bannange maswati.